oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishit ngambera nkola no mukuru diga yukirif sali ku kamera tubera no mukuru Calvin Kayanja Calvin eso weyanjulira batulaba mugamba mutya baganda bange mwena kambe baze mwaka ensusu boba wasala okwekula kulanya sente nga wamanya omugaso gwazo ate no manyira dalala ndi omuli mumpewo lero gulina enjato guina okola kya manyi nyo nawoli nikale abana bagende bwero kube byeyo bambi ndala aba bali mu Middle East naye baba genze aba mukolera bana babwe naye atabasinga obungi bafaye nnyo kuba mama babwe boroza omwana oyo okwezimbira nokuzimbira nyine nyumba ane go yali badaso okotereza amasengere bino biga njya kuogere bigambo ebya magezi nebye nkula akulana Omanyi bitegere bwa abantu ba rubatu kyovola nti mugwanga lyonna fena tetuli bagagga olwokuba nti ebigambo ebikola obugagga bya bulumi eri abantu abamu okitegeera kati kino kyenjagala okugamba gwe wenna ali ku kyeyagenda okukola ng'essuubi bw'otuuse ku mulimu liri mu kuzimbira maama wo nnyumba si gwe okitegeera kati bino nkugamba bigambo bya magezi Ebyobugagga mulimu okwerekereza, mulimu okwerumya n'okukyayibwa abantu bo. Okitegeera, naye ogenze ku kyeyo. Oli ku contract ya myaka ebiri, otandise kuzimbira maama wo nnyumba. Ye yamukuza. Naye ng'ate yakukuliza mu nnyumba eyo, mu bwavu bwammwe mwabulimu. Gwe gakulemye ageesetula ku mizimu gy'ekika. Owaguze, obeere wanjawulo muuko, oyagala kulwanisa byayita. Nina mukwano gwange yakomyewo juzi nga n'ennyumba yennyini gye yali azimbira maama we tagimaliriza naye mwennyini nga talina kye yeekoledde ng'omukono gwamenyese takyagenda kuddamu kukola kye nkugamba bino bigambo bya bugagga bimenyamu ku mutima biraganga atayagaliza n'okulaga nti wava ku byekika naye ng'atebye ebituufu bagagga bameka wane Uganda bewaloolabye kubanga sente mwemwe muzikoleze ebweru muloza nti zanjawulo ku Uganda oba zanjawulo ku ze Uganda mbulira abagagga bonna bewaloolabye byonna oba wamulaba ku TV nga ye mu kusooka kuzimba ennyumba yazimbira maama we muzadde wo takeerangako kukuzaala kubeera magoba gy'oli gy'ali takeerangako kuzaala gwe kubeera bizinensi gy'ali era bw'aba mu kategori eyo oyo si maama wo wafuna kisiraani oba kizibu okitegeera maama wo bw'aba yakuzaala n'akusindika ebweru omukolerere bino mbikugamba maama wo bw'aba yakuzaala n'akugamba nti genda ebweru onkolerere oyo si maama wo ekyo wafuna kizibu abaana balabiriza akasente akatono ennyo akasente akalala kagende mu byankulaakulana maama wo sigaanye kumulabirira naye nkugamba bw'oba tonnazimbira maama wo nnyumba sooka weezimbire kalate bw'abeera mukyala nga mukazi ng'amanyi bw'anadda ajja kufumbirwa agene mu maka ga bbaawe naye omugaana okuzimbira nnyina ennyumba abantu nnamba esinga okgenda ku kyeyo basajja baba tebabaleka wano eriyo gw'ogenda omusajja n'ova naye buwala bunodda naye wano bw'oba wagenda bweru kukola kukyusa bulamu bwo kwekulaakulanya bw'oba walowooza nti ebweru ogenze kuwummula myaka ebiri odde ofumbirwe omutwe gwo guno gulimu ekikyamu naye oba abamu ensonyi zibakwata tosobola kuzimba golofa nga maama we akyasula mu kayumba waliwo n'atalina kasiisira Kampala tolina wadde akasiisira e Kampala naye sente zonna nga bw'ozikoze myaka esatu oli mu kusitula bulamu bw'abalala obuwonu n'abusitula ddi ffe kye tuyita enkulaakulana kubanga kwetengerera oli mu siteji yakwetengerera otandika okutambula naye osise bonna ab'ebukojja ab'efamire ye bonna beekutte ku ggwe tosobola na kwetengerera kubanga byonna bino byosika bikusinga obuzito sooka weewagule bw'oba bakuyita musiru obeere musiru naye sooka weekulaakulanye ng'omuntu naye waliwo omuntu nga yessanyule liri mu maama we lwamulabanga musanyufu naye kiba kimumaa ate babakomyewo wano ne bakola n'amawe mu kukirano abaana abo bazimbira bannyina babaama baabwe amayumba nedda wano ekyeyo ne kigaana ne Kampala n'agaana naye ng'ate ennyumba gye yazimba eri waka olwo n'atandika okusomberemu abasajja okufa obufi okitegeera oba n'awasizaamu n'omusajja maama nkugamba ebiriwo olwaleero imagine omuntu oyo ennyumba obusene nga bw'obukoze ozimbye ya maama wo maama wo oyo maze omuzimbira ennyumba naye omulimu gwo guweddewo gw'onaabeerawo enkya kyovola nti bamaliriza bagobye ba maama baabwe mayumba bamaliriza mu nnyumba y'emu asula saidi zeeri asula wano bw'aleeta abasajja kubanga balina poor planning
Webobo genze webu, akasente kwa soso kufuna. Kwata kwa 20%, echinene nyo, jiwe mokade molabi dide mumbela jia kolachi. Mwaka kayumba akabi. Mwaka kayumba akabi kwa kalina. Kabina ye chirunja akolachi. Akalina. Chinyo mila nyo kuita mama wa jabere uwo. Sigwe kumuzi mbila nyumba uwe. Okule kango tuse mbusobo zogo. Na yeto ina nyumba wadaka sisire Uganda wano. Na yoli mkukala karuka na kuzimbila mama obangaro. Nenze chendo oza. Kwa wana abamuwa neno. Kwa mama wabida baba wadaka kaseda. Kapa tuwale buwe. Mama one buwaba kuwada kaseda. Akagende buwelo. Akasenta ako kamanyo muwendo. Akusindi sebuwelo kuchusa bula mubuo. Mwanyi na za chidja kubela changu nyugbo. Kuchusa bula mubuo. Ochuse ni obuwaba lala. Dani go kusoko kuchusa bula mubuwaba lala. Ngato chusi za bubuo. Emini muje mukola. Muri kulisiki. Ochimanyi bulunjo soboro kolo mwaka gumunota damu kola bulambo bonna. Ngomu gombe guko kutuku tusore mirimu joko le minji. Akasente kanu kasoke kagase gwe. Nye chetuwe unjisa nyoba nyinaze. Nuku wate sente zona utandise kugulida babo ifure ni mapichi. Biche sente za mwezi gwela mkusanyu sabantu balala. Na ye changu nyocho volanti abagaga ba wano. Manya bantu abagende bweru tebasoka kustadinga. Bako ze sente Uganda ne baba nazo. Baba zikula batia. Chovola bantu wano wesa nganambe singe ya bantu abagende bweru. Weba damte baba successful. Abana abakole dewa ne sente. Baba baba urunji. Nene we unyo mtu agende bweru na amala emi ake etano. Na abela mwemeka. Na dewa nuna akube misota. Na yeyo mwano kola abela uku mkisa kwa mama. Adi kankuburi lechino. Gwe oloza bata ina mama teba ina mikisa. Bajina. Obugaga ebera plan. Omukisa nebo obera na wone nga toina plan ya sentezo toba na mugaga. Bameka ba mama bebakubye ebi. Obaba mwaga amanti kanzimbire mama we gwa nange ndio ketandike kuyanga. Kuba mama akadi etacha ina manyi kakola. Wagenda bweru kuzimba mayumba. Nkuteeka mbirowozo bya bugaga. Kuba mama oja kumuzimbire nyumba faini eberewo. Atera bubere buvunanyizibwa abo kugira bilira. Atera nokumulabirira ngo muntu. Na ye mulimu kigwokola era banga kiri ogendo okugumalako. Ekisoko ino okujjukira nti omukisa mpewo. Awo woli sawa yono mulimu gugwawo. Nesoka weteketeke ng'omuntu. Oleme kudda wano kukolimira bantu. Naye kati abamu. Watunya sente zakola. Nga tesobola zimba nyumba ya biroto bye. Ate nga sobola zimba ya mukadde mwasobola bbeyi. Nga ye kyekirubirirwa. Abakadde tuba wa magoba. Nti mama bwenkoze nenfunamu. Akayumba kako nkazimbi. Magoba. Magoba. Tetukolele langa koba kade techiri yo. Mama sigazee miaka mitono kunsi. Ii! Atatu wati mozimbile nyumba nga sigazee miaka mitono kunsi. Nganza ine mingi sijirina. Agenenga musanyofu. Ntina mozimbile nyumba jata genda kubira mu. He? Mukade mulabirire. Nebi ntu mubituare step by step. Process by process. Process by process. Bobo inaka runji kofunye. No manyanti kale, inze muntu uyo zangi, nsobodo kwezi mbira mwaka yumba, ama goba geganu, kuata, sheyari ingakona haba lala. Ne abantu bana bintu babitwala process, echandi sembio cha atandikirako. Inze haba gaga, nsomyo butabo buwabwe, nensomane history zizabu. Sila bangayemo gaga wano Kampala, nga yalita ina nyumba na asoka kukula kula nyaba famire ye. Gwa manyibu echili ya echizi buo kusitu laba famire yo, nga tonne etuka. Ngatone esobola. Gozimbe nyumbo jizimbira mama o. Neto ina na business yona. E genda kuvamu chikumi chondacho nango tuse wane Uganda. Nene namba ya vana. Ah, kale, mama o jimuzimbi debu. Onale mele wagwe iyo mama wali kuzimbira wobera. Sigamye nti mama oto mulabidi obato muzimbira. Na ye muzimbire oba mulabidire mukasera akatufu. Nye abantu abamu batulo gende ebwe. Bave Kampala obe Uganda. Nga baba mama webade ba single mother. Kali na tuna munagama ti mama anga mbereddewo. Tata wange taba. Singo gama ti no chiba chibi okuzimbira batata. Mbulira. Nye kati mama mukazi watu atakola bereddewo abaana be. Sani do kusula ko mubati eri myufu. Siganye mama omuzimbire. Nesoka wekula akulanye nga gwe omuntu. Bekigendo kwangulira. Bana chitagira teba kunyigide. Aa nkubulira mazima ke bigambe byenfuna bwe bito bibera. Tubitegererwa buli omu. Chovola nti abagaga tuina balubatu. Kati abadi yajite bitandika ku musingi asoka jipozinge. Ati kati gwe yajitandika ku musingi ne poloti wajugulira mamao. Singo mulimu ogo kugwawo rwalero.
nkubuza bubuza mama otomugusiza nawe tewetandiseko ani agenda okubona abone nnyo munseno mama mureke mu mbeera mwali ne Katonda yakugamba agala 10% osoke wekulakula nyengo omuntu mama otakuzaalanga kokubeera bugagga jali yakuzaala lwa ssanyu obeerewo ozunge na nseno boli beera mugagga obootya aliamudulira abambagala bana bawe babakolerera gama oyo mama wo baba yakusindika bweru kumukolerera nga yakupika apika okumuzimbire nyumba mama wo naye yaino omukisanga gwolina bwabatabiri nagwe soko byetuseko bwolifu namu nola banga naye wesobodde tandika okugabanya ku byofunye n'abalala bakuganyirwemu nkuba kyeyo yaleka abaana batano wa nnyina nnyina ali mu rumu emu era naye tumuwagira kumuzimbira nyumba abaana abaana bo balabiririre awo mu mbeera eyo abataano bonna mwako akayumba wezimbire nyumba babeere muyiyo kye nkugamba kyeki bwe nkukwasa abaana bange okubalabirira ntandika kukola ki nina kuzimba kika kyonna nti olwokuba abaana basindika mu kyalo okitegedde abaana balabiri omanyi ekintu kiri kimu ekisudde bannyinange ne baganda bange abagenda ebweru okukola kutandika kukyusa bulamu mu mangu nga bali ku salary olw'okuba ofunye akalimu kakuwa emitwalo 9 n'ezisinga naye oli ku kontrakiti ya myaka emeka gw'otandise kuyisa famire yo wano nga bagagga abaana babakyusa ne babajja mu masomero ge basobola ne babaza ebweru ebyo by'okolera ebweru nkubuuza bw'onaabeera ano ng'omulimu ogwo guweddewo n'asobola okubikola kati njagala weeteeke mu position ng'oli bweru weeteeke madaala ate era weeyambuse osobole okulaba nti ebyo byonna by'olowooza ne byoyagaliza osobola okubikolera e Uganda naye ate era balabule akasente waba tazimbidde nnyini aba talina kazindikira musajja we ani bi ebyo biri mukowe eryo ya amusanyusa nkuba kyeyo gwawe sente okitegeera sente z'abo abantu zimaliriza nga tezibagasiza n'omulundi n'ogu boyfriend bw'atazifunamu mama yazifunamu tata bw'atazifunamu babeera bakika balina ne bapasita bamalirawo tebalina bo bulowoozo bigamba nti nze binkulako abapasita bakati badonola inoloza bakyasabira abali e Uganda bwakwatayo bakadama be bataano nga bafacilitating enjiri salale yenna bagiwooye kama yagaetoola ku kyolina kama yagambye werekereze y'emyezi esatu nolaba kadama ali bweru naye ng'akolerera pasita okitegeere nkuwagabuwa amagezi mwannyina zoba muganda wange sooka gwe weeyinze bino bigenda kwanguyira gwe tolowooza nti sente gwasoosa okuzifuna okutandikira kukyandisembyeyo bakadde bo bazimbire naye ng'otuuse mu kaseera akatuufu akabazimbira ne tolina bw'oyinza kunkakasa nti ozimbira maama wo naye nga naawe mwennyini akola sente tonnatuuka kuba na kasiisira konna Uganda nkyagala nnyo gwe zimba ennyumba yo teekateeka obulamu bwo bakadde bo bawe amagoba gofunye muntu uyo zo sikolerera bo baji mukutuse emigongo ne mutuuka wano enyumba ya mamoto yinza gisulamu n'ofuuka ekisekererwa kubanga togenda na kutambula na byewakolera bantu ku mutwe buli omu yenna akulaba ng'ekyeyo gwe kyasala beera n'ennyumba yo gizimbe maama obw aba ayagala okubeera wajja abeere ewuwo okitegeera kyo kikuzimbisa ennyumba eyewamwe nga naawe tolina yiyo abaana bo balibeera wakubanga ennyumba ya maama wo si yaabwe okitegeera gw'olibeera wakubanga ya maama wo si yaabwe kale oyo omukulu Calvin Kayanja abalabudde abayiga muyige abalemereddwa tetulina kyabakolera.